nyola nyola akamataka kombele makanika vele mataka ngoboya galela bya bank kanika ya oliva message mdaki african by subscribe play style you know what it is aya bas kama vampire mukisa. Alright, of course, a Ugandan lifestyle mkutu kwetu wangalira awaso emani okubanga njikutusa only sponsored by the Arena Sotero nakula lero tuluwa no kuda Arena Sotero tubadde nga John Black ina osho yabadazo performing ao era yimbi na ajimara naye badde ndi wano ndempitade wengwide ku mulenzi mwana mulenzi Bibi Zanda mwamula ko last week nga tukola interview ye nga ayogera ku John Black ebintu byenja olo olivenya okwanga baje badde wakavuyo yazeyo ne yokuba mutima Nasara uyu tondo John Black. Bwana uyulideko. Yagala nyonyo la mazima. Really chesige na maso. Mubulamu bwo budde buno. As of now, kuba comments tufunya nyinye zenja olo. Ekyankalanya obulambwe. Ajeba yoko blood wange. Kale blood nawe jeba leko. Obulambu gamba chi. Obulamu buli kiria. Njoga ne Bibi Zanda. Yeah, Bibi Zanda, Zanda ba. Sinza bwa kusanga ndapa mkapira soko kampe. Anje Mr. Driver jivuge dogo bali fans. Nenogo mulla bonno mwana ayobaz. Bali nobody save you back on the civil love and go back the papa back on the back on the civil love. Kakati blood wange. Yeah. Last week nakunyakuchaza ako ne costinga. Yeah blood. Nga oina otao ne John Black. John Black. Mvako. Ngo gama nti bakutwisa tisa. Mm. Then the next day nogenda ku police. Mm. Wabulo vanyo na kunga bili kusatu. Nakulayo ku record TV. No salao mboli mkwetu nda nebigenda kuhongebio chicheza kufideo kwetu ndia John Black nze nganze chambiri deko kwetu nda nganzo muyimbi waduwe bintu vya debi mpiso obubi siganye John Black esa wazino nyinzo kuba ndi kompetitawe na ye waduwe bintu vya debi nyiga waduwe bantu waba mfidinga mu message ezitare tila rinyari angekale kubanga rinyari angekubanga li soundinga bulungi. Adesa tegerani chigina kubanga chinkosa boku saidia babenga kubaka tibbo abachi mfindinga mte wali achimanye ntino bachiri namu nebande exactly chembuza awenjaga soko tandikira ani akufindinga mwe endoze kubaye nakubuza wali msungu wafunyo olivenola ka audio ke sim ya kumanya ani akufindinga mwe yembera ya mfindinga mwe yembere yo ndoze omulundi gomasu kokunda banajja ne bananga be extreme pa ya ne manager wabwe nzujukira gweke nyini wambuza ekibuzo nti bwe nkubuza nti John Black omumanyi ogenda gamba otya ne nkugamba ngenda gamba John Black omumanyi gwe kenyini waliwo ne bangamba tochogera gamba John Black atomumanyi saso kachibalirawo saso kategera nti kinenge je kigenda okunko samu gwe John Black are ndogozi ya munne John Black ya John Black oguma nyo muhimbi tukwata gani hitmaker ali kenda kuzunguka kaso omumanyi waliwo kacheli akankubira kubira amasimu enaku zino kankanga kanga namukulire waliwo kacheli akankubira kubira amasimu yes sir kankanga kanga kagenda kunsiba kagenda kunkuba emigo naye njagala kumanya kankubira ki naye nganze omuyembe bulijjo kinyiganga nze okubanga ugama ti John Black asimu manyi ngabaira we nalinkoze kone ku cover ye ya makanika obongo bele do sobolo jiraba kambuze mkoroza chava kuchi aba manager bali nabo okufeedinga mechi gama ndi John Black tomelwaji bako gamba wega ne John Black nokumogera kono busungu ndoza at that time bo bali bagala kola maulire siganye nange nali njagala kale okummanya naye era nabawa kanyamu ne banemera ko ngawe okimiru sola wakanya bantu banje ngoli muntu omu John Black agamba genda pasiba yeah mu mateka aga corporate omulezo takufuna na dobosi ne John Black agendo baba wali chigamata sokufuna ne linya okozesa erinnya lye okuteka oluyimba in fact ifetu wandi wadde tumuvunana ya kuba yakwata erinnya nali patika kulinnya lyawa kulinnya lwaffe negana John Black mu busungu obungi wali obugetegete gwena John Black ari ndogozi ya munne John Black ya John naye nga John Black ye mumanyi ne nyimba zezo nanze manyi kubanga kiriwo abagiza John Black banyize abantu basungu ab in fact otegera kati specifically tukenda kuita ku mkutu guno ogwa Uganda lifestyle njagala ombuli what's the way forward kiki ekiddako kati kati okuva kati mbula mubo kiki ekiddako music industry nze nga sinayogera kirala kyonna kyonna
nso njagala nsoke netondera bagizi ba John Black abansonywe ku interview za soka ezitali mitendera mitufu za nayogera ebigambo nga mpandula nkola chinga ndi mukambwe mbadde mbasaba bonna bansonywe okiriziganya nti oma John Black ya John Black mumanyi kicho manyi ko kusinga John Black achemumanyi ko kusinga is a good musician muimbi musufu nyo uimba bwe bunyoma kati wembuza nti byo yimba bikoragane bibye atenga yifounda wabyo ofuna byo yimba bikoragane bibye atenga yachitandika tukiriziganya nti inspiration wajija kuye inspiration yo kuimba byayimba ndoza kanzikirize ku rensonga kuba sisina ngeri jengama tino inspiration saji jako ye tubere clear enough njaga chive ku mtima ko yes inspiration najija ku John Black naenga nesanga kuba nkubye ko ze style nyingi naenga zili ezisinga nkakankake naye katengeri je nesanga ngani ne dobozi dene mukogera nganze ngate style nyangu ira nyo nensala honku bile dalecho chemanyi kati as of now ngena kusaba ebigambo ngabisatu ekisoka kicho saba John Black ne management ye kole bebe ebyaliwo just chensaba John Black ne management ye chensaba John Black ne management ye yes sir bansonywe ku byonna ebyagenda maso banamawulire ba posting anga sima John Black ayagala kutta bibi zande kino kitali kitofu mu mawulire nga njogera birala ne banamawulire basaka emikoto midala ekindu ekitampisa bulungi nganze naye nga nsaba tubere wamu tukwatagire wamu tukube ekizike John Black abeo naye nange mbeo kakati njagala abawagizi ba John Black abanyivu obetondere abawagizi ba John Black kino nkiddamu mwenna mbetondera nganze bibi zanda mbetondera olumundi ogwasoka okugamba ndi simanyi John Black by the way nange wenali nkyogera nalabanga tikisaana kuba tosobola kubanga tomanyi John Black ngoli mu Uganda tomanyi John Black is a good musician naye nsaba abawagizi be bonna bansonywe kulwekyo kyenakola omundi ogwasooka naye nga tekyali kirowoozo kyange badde kusaba obakunge obabulire music owa bibi zanda we basobola omusanga osegede obakunge bakusupportinge kitufu kati kyenandyagadde osooka obbagamba nina akayimba akapya ketulinemu kushutingira video bakayita balabe olobanangu mukono gwonguwezabya lobabe bakanolemesa munobogobelebe tujjemu ekinogobye nga producer sexam yakakubye kayimba ku audio twagita osobola ogisanga ku YouTube samu balabe by bibi zanda naye nga mbasaba bambi mumpagire sisobode kwogera bulungi nabo ojogeddeko nabo tetufunye one on one interview naye okusa kutefunye bangambe nti aproje yo oba okusonyibwako bajja kufuna bajja kukiriza nga bamaze ofulumya video gye bayita do that era nyakola kawefube munoonyeko kulwekyo mwebaze neyanziza nnyo olwokubanga muganda wange John Black mwetegefu okunsonyiwa ate muntu ategeera so Uganda lifestyle yono mlenzi bibi zanda bwatyo bwe musanze wano n'abakobya nyonyola those are words from the heart bwatyo bayogedde nageza kutunyonyola ebiga bivudde ku mutima abaana nga abaana bato bwe babeera eyo gye babeera mu industry ndibagimanyi bulungi oluusi bawa bizibwa nekibaviirako kubanga boogera ebyeswakaba kw abali omu industry baga ne balowooza nti bwe batekawo entalo ebintu bijja kubangwira naye nga sometimes tekibeera kitufu wasa emmanuel uganda lifestyle mbayita mikono gyange mwena gye muli kubanga omulenzi ng'ono omusayi muto yeetonze n'asaba bamusonyiwe abagira music industry ya uganda namwe abawagizi ba John Black mbasaba busabi omulenzi mumuwe chance ayimbe mumuwe chance asobole okubanga ayimbira ddala bambi tujja kukolagana enkya mbadde waso emmanuel uganda lifestyle specifically Darinus Hotel anko wiki ku kamera kwali mubere bulungi Connect.
Tindumu kubupera. Gamba aya boss. We're getting gamba kubibanji. Aya boss. Ami sasida babila, rasine manzi, lava baby body babila. A single arch, but a single abbey, a little bit of a bullsy good. Oh, Zook saves you, Zook saves you. Sing a walk of rock and wherever, yeah. Oh, by the wood. Oh, by the woods. What do you want me up to? Oh, no, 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 Bumami Rangoli Gadidida Hazig of what nurse is there. You did not give one of you, but what people care. You did not give one of us is over, but there. You did not do one of you, but what people care. A mess of yeah! Tim John Block makes some noise! Nyola, nyola, akamataka, kambele makanika vele mataka, mwoya galila vya benku kanika, ya. Oliva Mr. Jemlock, ya fikan, subscribe, play style, you know what it is, ayabas, kama vampiru mukisa.